yalwani de wan. Papa tuina mo buzibuzibu waliwo mutuko balese ne batekange wasemwe zibagamba mbu yavudde. Askari wafe uyo muyite eri. Ne dwaliro baliite lyonna we bakubulya nti waliwo yalwani nja kukkiriza. Penti wanu wange makagange omufu yafiridde mayiro mutwalo ogambo kya nti yafiridde wane wange. Buzibu wemba nakera kumacha nekola kyenjagala saza musango. Nina we bala yange labirira abana bange. Nile bala bajifudde bala banange. Buli eki omufu yafiridde yidi eri. Ne buli omagamba yafiridde watasha yafiridde watasha. Mubira bya mwe naba namawulire. Bona bana akuba emiranga buli amanyi. Ajja nwanirire. Kumanga nkoye nabweru. Wemba nakola ensobi. Nza nsobi njimanyi gye nakola. Okwewanika mbye sisobole. Njimanyi bulungi nnyo. Nsaba buli amanyi. Anonyereze wembeera. Aja nyambe, nadale kamo cha munyambe, vana ndibubi, kamo cha munyambe, ndibubi kunabwelu ndibubi. Kansolu wisi, mkube minaga nga kwege ite jango nyambe, bale yange yafuse bala, bana nge nakule bala saza msango, ndabida bana bange. Omufu yafiri deli mairo mutwalo, ne bagamba nti yafiri de wane wange, vya dala mazima genyini. Fudano monsibe. Nkube minanga buli amanyi oba muganda wange oba gwechi kwa takochi oba kansoluisi oba bubi mujemu nyambe kubanga embele likugwe mukono saza musango kuwagira chibina cha chinta wanye sawa zino saza musango kuwagira chibina chiba cha chinsumbuwa kubanga ngera omuntu jalumiriza nti tasho omuntu yafiride wanga simanyi na mumaya tanda bana kulinya wange woyo amuwala nabade no mwalo yecho se twafunye customer denomu dene mugamba nti afiride wane wange nkube milanga nze manya chinsumbuwa nkube milanga kama choyo nana nkube milanga ebintu seko binji nga sindika nkube milanga chiri wakati chiri wa cha chibina naza musango kye nkubanku bulya naza musango engeri jogambe balate damukola abana bange baliyewa abana bange baliyanga nateka we bala yange jangu mudene mu nza jembera mu katundu fa nza mulabe nza tatambula nza takola chine bale yange tachalinya mu muntu baji gwisadda bana yeso kawatoloka nakole bala yange saza musango uno mana gwe nabadde naye kiraba nyonyole ebyange biwedde twabadde wo wane ebyange biwedde musaga yafiride mwala tetunda mulaba ko wane sagara kogera nyabi bala yafe tetugera wane ndabida bana bange sagala kogera nyo musambu naye bale eno oyo musaji yafiride mwala kubanze mulabi yeko simulabanga kote tumumanyi tajanga kona wano ngando itene maganda tetuyinda gwe twaulide mbubalwa naba balwanide yo nebamusula mwala lenga foyo musajja tanabera ko wano tetumumanyi mukwano safunye na customer ekula nebaso obunde bucalingana omutwe gunuma nengamba ono mwana twebake ne TV ya nyinyi yiyo baka jija olwede na suzene wali omuntu aina nyumba yango bulabe bwanyina bwa mali na suzena ko mtu alwana abula mtu wala ikabanko zechi bamfutude ne bamukuba awo mwala nayo yo musajja tajanga ko mweno bala simulabanga ko bimazima tuli bubi bale kabaina obalwani deyo oba ne basula awo mwala nenga fo musajja tetumumanyi bambi tetumulabanga nako gemazima tetumulabanga ko mwene bala ya tasha eyo musajja simulabanga ko mwene bala yange fuse balo lina gamba toja kudamukola nenga to ina chizibuche wa mukola baba bana bange benda bilina oli na gamba toja kudamukola mu bala customer te bacha jamu bala yange lwacha chinta chiriwo bane nakola nso byo kuwagira omusajja yo simanyi lwachi Simanyi lwaki ekintu wanya saa wazino banange. Chukanga ndabira abana bange saagala kubanze sibanga ko obulamu bwange ne baganda bange banjulira. Sibanga kunze n'ekibonyabonya babi itali kirala kya kimbonyabonya. Ntuuse we nkomanze ne bagamba jja we bbala nenga nakera kumacya neetekamu obusente bw'ekikazi. Nkoledde wandege ya munkoko okumala ebbanga lya myaka 10. Obusente bwonna jja nengamba kankole akabbala kya kinsumbuwa obulamu bwange wange. Kubanga chibina. Esawa sinondi ku chibina cha chinsumbu wa kubana li mwaga. Buli anturi ya labanga mulabe. Bana gasaza musango. Buli anturi na yali anjagala. Nga sikwa wagira. Andabanga mulabe.
Esawa zino nkubulira nze ndi bubi ku kitundu kino. Ndi bubi akiteetaagisa. Ndi bubi ekiteetaagisa kyonjogera mazima ndi bubi. Oba buyambi banyambe nkisenguke mune ndi bubi. Nze we ngamba kansolisi ne mugaga kanso ndi bubi. Kanso nagamba kiki tasha. Nagiyita meya matovu olwaso kotalo yalulwana bayola bana abiri mwabo. Nga tebalina dde musango ne babasiba bakava luzira. Essaawa eno omufu afiiridde eri bagamba nti afiiridde mu bbaala yange. Tasha nze nyina ebbaala esinga mu kafunda obulungi. Banange ndi bubi nga bw'okiwulira. Ndi bubi abaana bange babano. Ndi bubi ndabye abaana bange ndi bubi. Ndi bubi nga bw'okiwulira aga Katonda mugulu ndi bubi. Ndi bubi aba wa kibiina kye ndi bubi mu nnyambe ndi bubi. Wakuba okuva mu kibiina kiveemu ndi bubi. Otegedde bulungi? Mmeeya bwe yajja wano n'abagamba nti bano n'abagamba nti byabufuzi NRM na NUP nze siriragaziya wa byabufuzi ng'abantu bali mu mbeera embi. Nakola omulimu gwange ng'omukulembeze. Eno tosobola kutuulayo ku kibeera eno. Bambi abantu tebali nnyaho temujja katulinde embwa. Mutegedde bulungi? Buli kimu kyoyogera ne bagamba bya bufuzi. Politics ajirawo mu mbeera y'omu kitundu. Najja ne nkwatawo abiri mwaba. Misana bakeera bukeezi ne batuula eno. Nze omulimu gwange nagukola. Poliisi ya Nabweru talina kyetamanyi. Kati embeera ye yeetuuse mu kitundu olwaleero. Ne mbagamba wano wajja kubaawo ekizibu ku lwaleero bataddewo omulambo wali. Onkakasa otya ng'ekibinja ky'abayaaya ababbi babeera eno? Buli mubbi yenna abakatanga n'oleeta abo bakwate. Mukazi gwe nkukakasa tosobola gizaawo. Nagw'olaba muno mwonna essaawa zino singa bajjudde poliisi terina kyetetewali kye batama. Bajja ne batugamba omuwala yabiddewo essimu jogera nga ne bano bawulira. Essimu yagibbira eri bwayise. Bajja banoonyani? Bajja banoonya. Yali wali yali abaddeko wano kati yali talina wano tabeeranga kone wano n'olwo kuba baawulira nti omuwala yabeera tabeeranga kone wano baleete embwa ewunyirize bakakasa nti yabadde wano bansibe baleete embwa ewunyirize basanga nga buli muntu yenna wano amanyi n'ezira ne nkwatawo abiri mu babiri wiiki ziringa nga ssatu oba omwezi okitegedde bulungi ne mwaninga mbadde ntegeka kukomawo mulundi mulala kati ku ssaawa zino eyo y'embeera eyabaddewo. Wano wana baneba tebalina kye batamanyi ne bakiteekamu ebyobufuzi. Nze oyo sesimbangako naye. Bakiteekamu nti owe naale mutatwagala ye wa NUP. Meya Matovu najja wano. Ne babeera ng'ayimiridde kwaga amaanyi. Otegedde bulungi? Ffe bino si byabufuzi. Batuwala mulwadde. Kumbe bakulula mufu bamukola ki? Bamutwala kumusuula mu mwala. Naye abantu abakoze ekintu kino ekikolobero kino tukivumirira ffe tukivumirira ne sekuvumirira yenna omukyala ffe tetumanyi nze n'olwaleero kwe kumulaba nze mbadde simanyi nti nene mmanji wali yakabaala naye bambi bakoze bubi nnyo mukama abasaasire amanya gange nze babire Margaret Nabunya nga ndi mutuuze ku Nabunya n'ebigenda maaso ndoza mbiraba n'ekitundu kyamanina nti azze alabula abatuuze bonna kuva mabega ng'agamba nti mugale ku fulu ne gyemusula yonna ne gyemukolera naye ng'abantu abasinga babiyisaamu amaaso naye ku kino ekikanga bwe kigudde mu kitundu kino mutufu kyewuunyisa omuntu yafudde ebya ddala era ali wali mu mwala era nenkubiriza abatuuze tugenda tuli mu biseera bya Christmas bannange mwekuume obubbi bungi n'obutemu bungi mwebeereremu byonna byemukola okusinziira kubanga omulambo gulaga nti bawaludde muwalule ne bagusuula mu mwala naye tekinakutega babagwaluliddewa naye ng'ekituufu nti basse muti tetumumanyi ku kitundu tetumumanyi bano bansi yaleeta amanyi aze Masumbuko omutuuze w'e Nabweru Masumbuko Kenny. Bakwa bukumi just to come out of the studio, so.
kati abantu bonna abadde abali wali bakubye paafyumu bekubye bintu. Good. Nice dog. Good. The dog connect. The dog truck. Connect good. The dog truck. Wonderful. Connect. Dog connect. Connect truck. Good. Yes, truck. Truck connect. Good. Dog truck. Yes, I'm Anya Sai Isaac Keith. Okusoka nsoko kusasira. Family y'omwana ono afudde wano. Gwetuteebereza nti nayinza okuba nga yattiddwa. Bw'otunuulira ku biki bye tulabye layini eno nga kirabika nti bamukubye ne bamukulula. Amaani bamusuula okumuggya ku ndoza ku sini.
era namana afirao na ye ndoza akafoka ndokawadde sikalunji nyo sinzira kwanga abaruwa abantu batategereka bambefe binjawulo nolo chishinzi ko kuba anti no jale kanga yatiddwa anti wese ngazitana kutegera ne kirunje ti police wedi egeza kunonyerezera benti che kya abadde we kitufu kwanga futwagala nyo kutegera ti kitufu what inspired ekirunja baina abantu bakutte koko wana banga baina omusango then ndoza tujja kutegera kitufu eche kya abaddo na ye era nange kubiza abatuuze baffe tetugaana nti tunywamu nko ne sibuli kifonti no tukigendemu waliwo bifo byolaba nga mutufu biri deadly ebifo ebimu bya deadly nnyo ate nga muno mutulina obusports nyingi nnyo n'ebyobufuzi tubijjemu kubanga waliwo abamutu abamu bagezaako polisi yagezaako intervininga abantu abamu ne bagaba byabufuzi kugamba ebintu ebyobufuzi tetulwana nnyo ntalo nnyo za bufuzi buli kaseera tuleke oluusi security organs zikole emirimu egyayo ate naffe kubanga wabeerawo akaseera k'ebyobufuzi nakatale ka byabufuzi at this time yakukolera abantu kulaba nga wabeerawo security ayika tulina ekizibu nti kati polisi zigenda ziggalawo tukyasobola okusanga ebintu nga webiti kubanga polisi nayo kati etambula ebweru ng'etyayo kati awo tulina ekizibu nti IGP balina okutuula balabe ki ekisobola okukolebwa kubanga ebitundu ebimu waliwo ebitundu ebimu nga polisi kabaddewo katono naye nga nako bakagaddewo tetumanyi nti nina bweru sawa nina basobola kubanga bagenda giggalawo kati nolwekyo obutebenkevu si bulungi nolwekyo abantu twekuume naddala mbirina ebiseera ebyennaku enkulu bye tugendamu.